Uganda, Byogere. Walabye ku proposal rap. Ono mwana akola gundi akola olugambo. Wajirabye? Najirabye bambi. Bade smart no bawe. Nino nalima njibwa anamwe tiba. Aya, nze nalimu geze za kuna agano kweke vizade mujia koro. Waliyo ya gara angaka. Nadi andre ne ajira katatuma. Kwa waliyo ya gara. Ya gara kweke vizade. Nuzo mbubu kwenye na emu kugu. Mwe wainalo. Omwala la yae ino mzoko kubuta agala kubuke viza. Ndozo ya mara na mvuka ya solo yeye mukonvisinga ndozo simanyi ya kutatwa ndi banga chi okumuga mechira ya gani milioni emeka asaru awo nyo kwa sina budde byokola tulina bingi nimugamba kwagala ntu bela serious nkaba tujje ko msai na atya. Subscribe to Uganda Byogere tuli nawe. Okay, this is what we're going to do. Are you good to go? Okay. Mr. Director, that's him, Samadhi. Hey, I'm going to go. Kulikayo muganda wange. Ewa. Ngabira abasajja bakunyugunya ina no musanze. Tunde ku mulamu wa mbugu muze bale. Ne mani kulikayo kubaga ze mimanyi. Wali osiridu ako. Eh, ate nyo mnasibu wako. Wali wakali kabadi kamwa akakutaza. Ade ngabira ne byanaka ne byakafyo.
ate ba kusibira wa byali miti yana niba kusibira byali miti yana toli sensho waka ah bino bali ba uyola buyozi tebayagala kumanya abantu bano miti yana bamanya bape miti yana bamanya abantu babo abasiba abasajja ba mtawana baba ita ba busa watuka mukomera bavuge moroka naba plate kulichi tukuli tozola zira abasiga ko busa nenga watuka mukomera eh bulungi nyo ba kuisa batyango yingide ngali gote ba kusala mviri ngafu afene kitwatu kyateya mu byali bilale nyi fatene kitwali gasaba manya wanu baje bankunguza bankunguza saba gamanti amoti ke yali yao wanji eh anibande bali akawunga bagai mumulete mulete mnyamalie mulentele nkoko bwake katele merena yone kulika yo anyway amoti tukusanzo kai waze mu film lwachi bwe guto bwe guli atonga mama waze mu film bibadde mu ndibadde mu kumale banga twazanya side mirror yes tukoze buli chimwa de kati sawa zino nti chetuko chetuliko chine sawa zino chaba kuna kulaga ba artist abantu abalala okubalaga ba na Uganda nti omuntu ale mmira mu kifana cha kuyimba ko chokka nti muntu ochaga koko finger bakina aba artist abalaba jja kubera mpaka kuba kubana abana abato baba itabali ba bamudura mudura nabo bonda bajja kubera okulaga abantu nti being a musician you can still sing you can still do comedy je songa kina kola comedy ne nkola ne nyi nkola ne nyimbo kola ga bantu nti bichimi chikola chi eba gama munyimba te wali munonyi nyo ayo zanga nyimba za bantu nze bizo nazo nagero no nyi nyimba zange nayo za mulu mundu ozalwa nakanye wa olubina ayino omusajjo mu jema iko bambi nakola chi yakola chi abantu balinga abantu laba direct bata sokku kagati nti okoza ko kwavadda okoza kwavadda mungu mtu wali ayimbe rima tana gwayezezam lokwati wuchi mati mayo nje search kutumukoza research kwa ba artist nenga buli muntu aina gwayozam mutega rubanyi mandi iha gundi ayoza muono yes nenga oli no labantu kusanyuka kunyumirwa kati oze mu film film kati obudde buno kaize mu ze mtu gamenti no temuina subi ya kutanda ngo nti no kaize sazo ndongo yeja kutebwa Museveni yetu amvako be ya manyo baji to batajita na efe internet yakola chi yeli open YouTube tegaranga u ochegede TikTok ekola yes Facebook ejira etambula yes. Ochegede ye Museveni ajja kutuka ekisera gamenti covid yaweddewo atute Nenga tutugenda kola movie eregena kutambula eregena kola ku TV ku Palm Magic kwegena kulagibwa ya na series nga mulaba generations generations ajja ko generations akukatambula mwaka kumwaka na abazungu na abajua so neno tax 24 ejja kuba yetambula ati muno okola mungani anze ni munga conductor Bachi bakuwe mini mujia laisi ulikana. Hati muli mtu wali mugu wa laisi. Mzuju kina msaidi mina kwa ya guanga mayoni. Nepade vitami. Yoyo kapi omani yu nani nakula kono omu. Mira kono omu lambo. Kati omu tuwaya sa nye kono omu lambo. Mububadi. Sobe ya nabena tuvivera omu lambo. Taksi bichibi. Temuli mtu mugu wa laisi. Just go mtu wa mulabi go wa laisi. Ochitegede. Kondakti asobola kufuka ensonga na kunganya obusente be bamusasudde. Nafuka ate boss na gula ne taxi iye. Yes. Just era kye kyejjire mu datu muli mu mulimu gwa rice ne boss matoyi. Obera osobola kufuka boss. Muli mu kigo akasingo kolo gwa rice. Kati gago bwajja ku TV bwajjo simula madirisa kati buno oli ku TV. Ne eto kifunye mu ekintu. Bachi kusibidde na muli atogena kufuka ogena kufuka NBS manager in future. Na yenti chukula gazi buli kimu. Kutoba okufuka jojo okufuka ensonga kati wano kati olese malula oba ozenga no combination of artists at combination of people siba artists bo kabuli muna abantu abenja ulo ngatiba manyikida nakumanyikibwa wabulanga baina talent okisegedde kya kubeerawo abantu kadwo tuveewo nabazukuru nabajwa nge kitabula butabu za taxi 24 ngera omanyembera za taxi but what defines you from other comedians amot Sawa kwe kubira kadingidi che inakubuza kuba benyi abanda ban chiche chevule nche wenja wu nti nyanyo kole bintu nyanyo kuloza ku kintu kitana kuloze bwako kolebwa ate bo chikola ate bo era ofusa musomesa kuyigiriza abalala no bela like and by the fountain of honor ndo mtu wa mungu alabirwako okisegera okubya ku kintu kitambula maso etegeza kwa fountain of honor mu comedy Obusala yakwe kubira kadingidi. Nedda we kubira ate banasimugenze. Nengere bisinga. Baba ana bakujja kola ki?
bajja kubulira tuyita mu bintu bingi nga nabwo omanyi nga nabwo ononyonyo omuntu munaga nti nze I was inspired by case netamanyi nti wasibwako ebirala bijja kuvayo oluvannyuma nti oba kuba mu makomera mbambingi muli n'abasiya abasiyazi ebijja kuvayo oluvannyuma nti waye case zikuba bamusiyaga naye ebyo bitugamba tebakusiyaga oyina omukisa kakati Kineji to tax 24. Egenda kuba ya mutawana nnyo nti ensonga ntegenda kuba ya mutawana nnyo lwaki ngamba ya mutawana nnyo egenda kubeera mu bantu ab'enjawulo even the TV presenters mwe ba case people will be surprised nti twati manyi is a presenter but he can even act which is good abantu okumanya nti case ali mu talent ez'enjawulo case abantu manyi okulowooza nti case being a TV presenter akola program ya gospel celebrity gossip he can even sing osobola oluyimba lwaki njogera bwendi n'okuzanya osobola twali kitasoboka nga kino kitabanyi kyo kitabanyi kyammwe kino ekyazanya simanya TV presenter kyakola oluyimba simanyi mama bakitani nsajja kyange nkyagala nnyo ekyo kikola ku NBS ndoo kiwako yewaki katamba ngovude katamba kino kikola ku erinnya ndirabidde tafubiani Tafubi na ye presenter ya imba Ndemo ilake kizampu Nono mwani lo mtuwe bambi Nye wali yoba dekao noloza kukunyuka Kwa abantu wakanga kadie Bulichimuwe chikoze Ule kere mwuzi uwe kubantu space Kati okunyuka chiba mbuongo Chiba mbuongo Nga guendo boganti kati wakusibie emu Oso kutano nga bande bambi vemu Nyo nyo kubeira uko lechi Nyo kati kumbi vemu ne katunda inzo okunyika Kwa imu siru nyo kufama angu katona naku ndaga jango bere no kulele no comedy so you are teaching and katola you are not ready the sandy was anti because ndi okunyuka onyuka dala ogongo badde okutale na ku stretcher ushitegedde ngo muntu akola chi baga ndikati gundi anyuse okunyuka kwandi badde ngale iko omuntu okunyuka mbuli chokola onyuka ofudde Naye ani goga mantino wendi vaono yali nzija mbigere kwa abaana abazanya. Bwe bali abaana bangi nnyonyonyo bolabye sawa zino. Abaana abagenda okunyweza nzija mbigere bangi. Nyina bakasoto, nyina bakapapali, nyina bakajegere, nyina bano maula na reni, nyina madata nchiko. Buli comedian gola ba mu Uganda at the moment. Their products are moti. Okitegeera. So nti nabalala bachajja. Tuina ba Bobby Brown ni wana bungo buzanya wala akaka imitating agundi. Bebekul. Hey, abona they are coming. Bonabona bayise muchi. But so chakala muchi. Olabikanga ya kyesigaliza. Bano just bali limited chichi. They are creative na kwanti media nayo nyinyi. Bali toyogera birungi kuba artist. Naye na monti siga anti muli bakatonda namwe mukola mwensobi ne mwetereza anti olusi mbade mukola mauli kuba artist. Nga mwesanga muli nyo negative muli nyo negative atenga mu professional wise no kubanga inako balancing ngo ina ne kirunjo zo kogera ku artist noga wakola bwoti kibo kino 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 kinyenga ndaba okitegeera na the moment in the industry yegende ku mene ya gospel celebrity gossip mugenda kwa mchusa mu pulampula mmenga mbalancing nga temwogera bibi byokka kubanga mba musanya oba artist ate artist surviving la namwe namwe mba mwesanya awe ni one or another but so, what's your network benga lyokolede as in network se mungeri kya lwako kumanya nti valuinga sente za ngwezi wezi ku kumpa demu bichango tanda network otegeza ache obuzito omusimbi obuzito bage majja kati banda gamba chinzo obuzito bage majja nyina manager wange ya single bitegeere ya gama nti amoti nzo nzo nomuganti amusajja ampe akakadde ka dola nanga nti amoti nedda weta go bukadde bubiri obaddo okitegedde myaka at the moment ka Uganda kati tukyali kano akaseka naku era tusaba okusinza ku tusaba sente okusinzira ku mbeera yaffe nga bweri mu Uganda naye nga bijja kuba bya mutawana nnyo tubenga tusasula $1 million naye at the moment tusaba kusente kasamusamu waliwo n'abajjanga ba artist bato atandisa ekintu kyekipya nga tuwetaaga musaba sente nnyo mukaluubiriza oyagala kujjukira otya nga tumaliriza abantu bonje bajja bamanye ekyokunzijjukirirako kyetaaga kwekubira akadingidi nti munzijjukire muti kati wagala bagati bwangamba nti munzijjukire nga paapa nga tubadde paapa okitegedde bo bamanyi ekyokujjukirirako anti bakomedia n'ebigambo byabwe oluusi babitwalanga ebyokuzannya naye ate oluusi ne bibaawo bwebibeera ne mulamu wa bulijjo because tukwana n'abawalanga omuwala oluusi oli comedian oluzo limu comedy n'omukwana ngaoli serious paka lwomuyingira n'osasula loji n'ojjamu empale n'ojwanika kasumali n'agamba nti omusajja ati ali mu comedy ali serious so ebyo byakugumira bugumizi olid wakola ku kiramamoti ng'omusajja yenna
ekiramu ebiramu tubikola bulijjo bukana kutubikola ntubikyusa kyeki kukyusa ekiramu bantu walobogan kati no akamutuka kangi kuna nina nina miyoke mtu kanenga njiwa domana wangi second born. Nene ikiramu na achigu wako. Nanga nje mtu katuta wana sinaje njitu wala. Ikiramu nene nchichuza. Uchiteke di. Ile mtu kanjajua mtu mwala. Bia bitu bichuka chuka. Ikiramu tebibe ila stable bila bichuka. Atena andi kufiliza abantu wakolenge bila mkamera. Kwa mine bia kuandika bichuka. Na mkama wakujuli. Of course ikiramu nja chukula anzi mkamera. Mvideo njikuate. Ngamiri bani nabo na bamfude nyina labantu beneke ngira basobola kwagala mukazi wange singa bamfude sebanga era manya nengo kenanga gwegune guno tokizano wala mpo mukazi oyo omukazi mwe miezi mukaga segedi uyo mukazi yakatuka ninga mwe miezi mukaga koyo kunsalaka ebigamba moto ali mukazi omutu koyo kunsalaka ebigamba ali mukazi omutu funze mukazi wa omutu yenze Ajo gede. Temu dagamo kumbuzo msajja wange mwabankwana. Temu dagamo kumbuzo msajja wange. Bakwana. Bamukwana. Nze mu byenya takwanika. Bakusombere ndwadde. Nolide. Ajo walirede kwa kabeza. Mikolo jaddi. Ndotwala bakubiri eri nebi babifana. Ntochi. Acho kula mtu otwala siri. Wala wako le mikolo ejala isi tujja kulanga. Gubo kulaba nambolo kuingira mitwale 5 ku 10. Audi, ate wakole erinya drawings abantu baingirire bwere. Tobe ngasiza. Embage ne flopping. Na siza yebintu byene strike byali bilala byintu byali byali serious byali serious nenga siza ebisere leta nafuna manyi bya kisajja gamala areka de kokunganyiza gawera kutusa strike ku ntiko yo mukwani omuzanyo nakujiwa oy yo tukwaniriza akosera okay chakabinyo kakala mukuna okunyaniriza yes sir twasemba yo kogeranga ndi mulwadde era yego mu kwasajja abantu bitafali ku nonyi dagala yes Ndiyo kuzianja vensigo nga nduwa denyo, kuseri na vini bleedinga. Ndiyo kutualiza wa mundi fine. Ntere demoko wa denchari kutreatment, ntere demoko. Ya, haba mpuliza na wanda banze Bobby Brown, komedia na singo kugeza bebe kure Uganda nebo jingo. Musajia wali kwa mwakulanga na hali yata? Wali niro niro. Nga ndudu mula wako. Niro niro jali, lakubase musajia mutambuze. Nenga jali. Bobby Brown and niro niro, the baddest and roughest. Ya. Nenga mweuliza? Tuogira ni kusimu tuogira, tuliwa mte tuwa Ya, temwagala kubomba anga da mighty family. Afi wetulipe, ali totulumi abufuzi, fwe tule Uganda tulina musebenya atute. Si abufuzi, mtu agya na chusa ko bulamu nga nyumizi kaga baganya okutebi vula ati mnakola chi. Ebivu lwa ino bita. Kyo kyo goma teka nenga abantu mwegemese basobolo tuta tubere nga fena tuli bana. Na wali mu movie. Movie ngenda jiingiramu kala kiterichi. Kala kiteyo kubera musabaze mu taxi. Abantu abatayagala kusasula abalwanisa okuba nti bagala kusasula mumanyi mutakisi mubamu nga mutayagala kusasula naye nga ate atudde nga talina otuka gyalaga si kuba nti abatayagala erudda abatalinamu kwa transport naye nga alina okutuulamu ate atuke gyalaga aveemu yefuule nga asasudde so exactly gwoba ng'otunulidde eno movie eri inspirational egwamuko eri muki eri mu kuyigiriza kuyigiriza manyi buli kintu ekijja kibako kyekiyigiriza kituli mu kuyigiriza mbeera z'abantu mutambula mutya abantu babeera batya mu bulamu bwabwe olwo omuntu atukesera nayingira taxi nga talina kasente olwo omuntu atuera mu taxi nga tayagala kozesa mmotoka ye wesi we kiba according gwe kukyolaba abantu banaayaniriza ekyokusomesebwa ya kubanga abantu be Uganda bamanyi baganya ebyobusego okusinga okusomesebwa Bajache mutute karakita yokusesa obusesa. Aira kyovula abatademu kuba comedian sobola kusika attention y'abantu. Okay. Ya abantu bali present walu ekigendo walu manyi wabawo kituita climax. Climax agenda kugwetya. Kyovula movie agenda kubanga etambula etambula climax. Buli muntu aja kutula manyi kigenda kugwa kitya moto agenda kola atya. Kyaga mulabi agenda kola atya kitegera kigenda kugwa kitya kutu climax eyo buli muntu jaino kulinda kyovula agenda kutambula. Okay. Yeah. So kati ndowooza oli fine just yes, webaza bantu. Yeah, nebaza mwena mwena abantu bange mwena mwena abasobodde okujja njaba Bobby Brown okuva we bamu kubanga mulwadde ensigo buli muntu yatola ekikumi ky'emwana muli bakabi nnyo nnyo nnyo. Naye ng'era treatment nkyagenda nayo mu maaso kuva munnaye amakerenda buli mwezi ga miga ataano. Naye lwakuba nti munesi asobola kati kabira bakakalaamu baani. Njatuukira muntu ku kinoomu bakakalaamu oba ayinayo ekyebiri ng'akimpa. Nesta asobola kujja ku mpewo. Yo amanya ddoboozi bamuta byebe ku nduwano ku Radio Simba ne muganda wa nkakalaamu. Member dat yaman byebe ku Silent Majority Gargamel President. Ra! Kubira mukama engalo ez'amaanyi ng'okitegedde.
tugenda kusaba, tugenda kutendereza, mukama abankumire, wano ku Radio Simba, ne kakalamu, kuwola koso, mukama abankumire! Naye taata kabuli ayogeze eddoboozi eritali bulungi. Nze nalisookamu. Naawe n'olwala ensigo. Ate nze bankuba bukubi. Nze nalisookamu 2016. Omwana we yajja nga ye kyatutene nkimulekera. Kuba yajja nga ye ye bugingo. Nga ye kyalina. Nga ye kyalina. Tayikakalakitabiri. Tazzaako kirala nenze njogeza bebekulu, njogeza bugingo. Sobola okwogeza VJ Mark. VJ Mark omukulu otya? Twolekedde ekyatuleese. Kakana akaseera kano. Tugenda kwolekera byafaayo. Nga bagamba, Rob Mark na Emma Kaito kafube mu kasaloda gy'osanga yokka. Mukama abankumire. Kale, mukutu gwa Uganda byogere najo sinzira okuba tengo otulaba. Tuline Amoti era nga tukyali ku filimu, balina filimu gye bali mu kuzannya wano, bagye bali mu kuteekateeka, ejja kuba tenge banyumira ku screen yaabwe. Wano we njagadde naye mpiseewo akange. Oye, oli mu yakozisiikana, nabira ddala omuntu ali nakyo, n'omuntu gwe nsobola okuggyamu ekyange mu buli mbeera, ekyo nkimanyi. Kwanirizaako nnyo. Nanyo ndi mutanyufu okulaba. Yesebo. Bwe bali kukwasaganya kintu kino. Yesebo. Bwe bali kukyagala. Yesebo. Genda mu maaso n'omulimu ogwo. Mpola mpola. Kale, walabye ku proposal eya muwala wo, Rayipi. Ono mwana akola gundi, akola olugambo. Wagirabye? Nagirabye bambi. Badde smart n'omubaawe. Nino nali manyi gwa n'omwe anamwetiba. Aya nze nali mugezezzaako n'agaana okwekebeza ne mujjako lwo. Yali oyagala nga nadi Andre ne ajira katatuma. Ko wali oyagala. Ne mujjako lwo. Ndozo mvuko ye naye mukugu moyo waina lwo. Omwana naye alina omuzungu gw'obutaagala kumukebeza. Ndozo yamala n'omuvuka yasolo yo amukonvinsinga ndozo. Simanyi. Yakutakulira bbanga ki? Omugambe ekira yagana emirundi emeka. Asalwawo nnyo kuba sirina budde byokukola tulina bingi. Nemugamba nkwagala obeera serious. Nkama tuggyeko omusaayi n'atya. Yagamba atya, ndi nindirawo nzije. Nyadda mukuwoza ati ndi business manyi na shooting twala tugende bikinde ndabanga. Nimanya nti kiwanvu. N'owesonyiwa n'ofuna ono. Ne aliwa. Ouno kasooto. Akasooto kubaddeyo nga gyali. Wali ayagala babiri. Wanji? Si babiri, wali abalala mukaaga. Ayagala kwongerako biri na meka wa musanvu oyo. Amakumi ana. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli naawe.